75 kilograms. Kawaga Bamweyana, weight 75. Olanya? Ndaba obudde buluddewo kuba bwe tuba tupimye leero era twalizannye leero kuba ekituufu mpulira mbadde nankuba Omusudani ate nzireyo waka nkola ebyennyina okukola so n'olwekyo kino nkisuubiza baganda bange mwenna mwenna abanfollowing abandayikinga abammanyi ngenda kuba Omusudani mu sikendi sabiri by the way nyina ebyokukola bingi ngenda kulaba ku mama wange Namagembe Florence saagala mulwiseewo ddakiika nga kumi ekinene nnyo ddakiika nga bbiri kumi mbadde njukira ziri ze twekwata ekigo so n'olwekyo ddakiika nga bbiri ekinene nnyo ngenda kuba oyo mmaze omuteeka mu kkutiya kesi tujireke tajja kutuuka mundabye munafunya ate mutono nnyo so n'olwekyo olunaku lw'enkya baganda bange mwenna mwenna musuubire omuzannyo omulungi kuba bw'ogenda okuzannya naye munafunyo babeera eri balya bukupaafa tuli eno tulya buli kimu kyetusobola okufuna so n'olwekyo ngenda kuba nkola bulungi guno gwe mubiri ogwetaagisa buli bokisa yenna abeere nagwo kitegeera nava mu lubuto nga nzaaliddwa nga nyina kuzannya bikonde kati lwaki sikubayungwe nze muzannyi nze kasaagala kumanya mulala talina mannya abo tebabatuuma mannya nagezaako okunoonya bbuno nasangawo kagoogwa ne neebuuza omwana baamuleese affe bufi naŋŋamba sigenda kutta muntu budde obwo nali sinnamanyika nnyo nga siina basobola kunnwanira kitegeera ne ŋŋamba akagowa kano bwe nkakutula bayinza okunsiba ogw'okutta omuntu oli yalina kagowa kati ono simanyi oba alina kagoogwa so n'olwekyo ŋŋenda gezaako okunoonya bbunwe ku luno wengisangawo waleese akasawo abantu bunwe tebagimanyi tuddeyo naye yoono omuto so n'olwekyo mbasuubiza okuba yungwe munule bunwe yenza omuluzi wa bunwe Kampala n'emirwano nkuba simanyi kisipi kokikaaga Bamweyana lowooza olaba byonna byonna tubikoze tezofiga ezaddala nkoze training ttaanu nkola training mbanga agudde eddalu yenza omunuzi wa bunwe gyayo kamera sizikuba bukuba